Pastor Aloysius Bujjingo owa House of Prayer Ministries ebibye tebinagwa ebibye ne Susan Makula mukazi we omuto tebinagwa era esawa zino wenjogerera baba ise mukoti na babuza nti waka ntukaite ka love story kubate kanagwa kano kabutundu tetumanyoba bigwera wa lawyer Male Mabirizi emabeka kwao ya filing a case wali mu kukoti Entebbe ya filing a case nga gamanti Pastor Bujjingo ne Susan Makula bakola bubi okola emikolo jo kwanjula ngorede Pastor Bujjingo achimainti ali married no mukazi omulala ngorede achimainti tanakola divorce nga muchimainti Ted Naluswa mukazi wa Pastor Bujjingo mukulu achaganyo ku divorcinga Pastor Bujjingo yageza okola kisoboko kulaba nti omukazi oyo asaininga divorce na ye Ted Naluswa yagano kusaininga divorce era esawa zino wenjogerera koti Entebbe baise Pastor Bujjingo ne Susan Makula enaku z'omwezi abiri mulumu guno mwezi ogwa Jani babaise guno mwezi ogwa Jani enaku z'omwezi abiri mulumu basobola okulabikako mu koti banyonyole lwaki bakola emikolo ejo kwanjula ngorede bakimanyi nti Pastor Bujjingo ali married n'omukazi omulala ate bali married mu bufumbo obuli official mu bufumbo obutukuvu obufumbo Pastor Bujjingo bwalimu tebukiriza kuwasa mukazi wa kubiri mbozi ngomazo kola divorce ngoba mukazi wo afudde so yesu ngalwachi Pastor Bujjingo ne Susan Makula baba ise mukoti Ted Naluswa gamanti tainza kiriza Pastor Bujjingo kutwalibwa ne Susan Makula gamanti tachita so tetumanyi ani anasobola kuwangula naye wenjogera baba ise mukoti omwezo kujja Male Mabirizi yatwalayo musango Male Mabirizi yomukubasajja yomukubaloya wano ababukira buli kimu mujukira bulunje mabega kwao abade achali kusongaza Bobby Wine ngagamati Bobby Wine diploma jiafuna emakerere baji muambucham tuba tuliyao kati yabukide esongaza Pastor Bujjingo gamanti Pastor Bujjingo musaga wakola esobi eyali eyamanyi era gamanti nawo Susan Makula wakola bubi oku introducinga oba oku introducinga Pastor Bujjingo mu makaga bazadde bengo redo chimainti ono musajja mufumbo so yelo ya Male Mabirizi ya filinga omusango wali mukoti Entebbe era yesonga lwachi Pastor Bujjingo ne Susan Makula baba ise enaku z'omwezi abiri mulumu guno mwezi ogwa Jani omwako gujja basobola kulabikako mukoti Entebbe wali tetumanyo bana asobola kugenda yo mujukira bulunje mabega kwao Pastor Bujjingo bamuyita ku polisi ye Kawempe nga Ted Naluswa amazo kola yu statement na ye Pastor yagano kulabika kuku polisi era nagama antipa mwe time agenda kuba yeso otinga esawa yona agenda kulabikako so tetumanyo wa anasobolo kulabikako mukoti na ye umulamuzi amuise amuandikide ebalua abawandikide ebalua ye ne mukaziwe omuto Susan Makula basobolo kulabikako mukoti omwezo kujja enakuzo omwezi abiri mulumu sofa embera yobwetu kwechari fwe tuliko laba ntuba updatinga kusonga zona era nakugamba nti ngenda kutusako esonga za Pastor Bujjingo mpaka jebigwera.